Abatuuze abawangalira ku kyalo Isaka Kijongo mu Hoima East Division mu kibuga Hoima bali mu kutya okw'amaanyi oluvannyuma lw'akazambi w'eddwaliro okulukutira mu mazzi ge bakozesa okunywa. Abatuuze bano bagamba enkuba w'etonnya gujabagira nga mukoka akulukutira mu mayumba gaabwe, ekintu eky'obulabe ennyo naddala ku baana abaavula. Bano batandise n'okweraliikirira okulumbibwa endwadde olw'okukozesa amazzi amakyafu. Byona biyagwire ebikyafu, omwana bwagenda akabikwata n'alwala, naitwa abantu akutukulwala. Habwokuba obuhuka okusaga bukuguruka tukulira nti tuna tulagenda, omuntu opangisize, tunihala okugenda. Nitusobola kulwala endwaire, nitusaba gavumenti mutuyambe. Tutunga okweraliikirira. Enjura obwegwara gundi nibagita isula, nosanga nigakurukutirako emundu, omuzigati kono nigaturabamu. Kale tutiina n'okutiina. N'obwemara kukya tutunga raguuni. Agaraguuni go nigakurukuta. Ye defensi w'ekyalo Edson Baguma atunnyonnyodde embeera gye bayitamu naddala mu biseera eby'enkuba. Kandi ekyembi abamu abaana nibazaanisa amayizi ago. Buno nibataha osanga abandi bakwenda googesa. Kandi ekindi nigasirimukira kimu eifo twakwesire nga final destination. Kirikisaru hakisaru aho arohe iziba so amaiza gosanga ga flowing ile ga back flowing gagarukire mu iziba amyuka meya wechibuga Hoima Sovia Nalumaga Baliesima agumiza nti ekizibu kino kiruddewo ku batuuze nasuubizanga we bagenda okwatagana n'abaddukanye eddwaliro okulabanga bamalawo ekizibu kino okulola nti yabaheke okukoraho okulala guneego yaleka okuba kizibu abataka kandi ati ntula ntugenda omubwire bwenjura genda kwongera kuba ekizibu kindi itwe sitogwa itu isengejize but implementing egyo eba ya Hoima Hospital. However, kweraganiza tugenda kwongera okihondera kabekulembezi tugera okwataniza na Hoima Hospital Management tule kizibu ekyo twakimalawo. Edson Baguma asabye wakirira guni eno esengulwe okuva wakati mu bantu oba bagifunire eddagala. Gaije kurungi gayike mukichweke kibatekanirize kuna kisaru kana kiba kigule kurunga maize ga flowing galika flowing ngagarukanka ngagaruka iziba so niwa ahamba pili yange niko kusaba kwange nkanyowenka omukulembeze wekichweka kinu ekizibu kinu kituhingura ine kikairo muno most especially obwire bwenjura enjura bwegwa tutalibana muno so the hygiene terinungi. Tugezezzaako okunoonya abaddukanye eddwaliro lino ng'amasimu gaabwe tegaliiko ate nga ne mu yafeesi zaabwe tebaliimu. Byayise Ngoma David ku Russell TV Omunyo.